zabadabu zanti zari ainawe nteekateeka yonna tere nteekateeka bwebaawo application letters tuleta wano munyonyo imairo Pretoria oba tuleta ku Brooklyn City kwanze ebisigadde byonna nja bigumira just embeera yentami kera genze kiyiyamu government nekusindikira enkuba nekubira ku boda n'obonaabona nga balinga abagala okudimotivatinga so just eno embeera nzije netamiddwa so zari we wabawo enteekateeka nsaba tutegeezeeko tulabe oba akalulu kanaatukwata akiri onvugenako mu mmotoko okera n'onvuga mukko abaana nja bafumbira obuugi nengenda kuwa ebbeetu eribeera ne ba ex bonga b'oyagala mwembeera mu ddiiro nja beera mu kisenge mwembeera mu kisenge nja beera mu ddiiro nja bakyusa pampa byonna nja bikola kuba ndi muvuka mwetowaze pozitenerabiddeku ekweyanjula amanya gange nze balutuse mwogerere.